Nkwebazanya ugwe nawe nawe na tugoberera wano ku mukutu gwaffe munange nkomyewo n'amawulire go omuwerezaawo Eriga Wycliffe yali emabega w'omuzindaalo wano munange leero nkuletedde ga Faridah Nakazibwe. Nkuletedde ga omukyala Faridah Nakazibwe abasinga gumwasinga ennyo okumanyira wali eri ku TVM oboolyawo munange gye bayita NTV. Ono abadde nga akola munnange amawulire mangi oba emirimu egy'enjawulo ku TV eno. Naye nno munnange oluvannyuma lw'akaseera ono yasazeewo oba yasalawo awummule munnange amawulire ave ku TV aleme kubeera nga presenter munnange aconcentrating ku bintu ebirala. Hano munnange wakati mu kuwummula abasinga beebuuza oba ono yadda kukola ki oba kati akola ki oba kati alowooza ki oba azzaako ki. Munnange obutawukanako nnyo nga ne banne abalala munnange abazze ebavaayo munnange ono naye yatandise ebibye. Naye njagala nsooke ngoyo ka background ke katini nnyo. Yatandika atya ogenda ku NTV yajiyunga kotya abadde amaze yubanga ki. Hano munange omukyala Faridah Nakazibwe ono muzadde munange w'abaana ababiri bedu. Hano munange okwo kweyagatta anoli owa Bruno K munange bwatyo omukyala mu mwaka ogwa 2006 yalabikanga bwatyo yeegatta ku NTV era nga ono y'omu kwa wa pioneers aba NTV era nga munange bwatyo yatandikanga asoma amawulire agaali nga agasawa emu ge bayita akawungezi era bwatyo munange ge yatandikira ku wano munange oluvannyuma mu December bwatyo yalabikanga atandika okusoma amawulire olwamala n'atandika okulabikanga akola emirimu emirala nno munnange era nga abadde akolera ddala emirimu egiwerako eno mu kitongole ekineeno okuwadde nga okweditinga then okuweereza amawulire bwatyo n'okubeera nga ate munnange akola pulogulaamu ya amwasuze mutya. Hano munnange oluvannyuma lw'emyaka 17 ono gye yali yabadde amaze ku TV eno yasazeewo alabike nga avaayo munnange bwatyo aconcentrating ku mirimu gye ebimu kwe bigambibwa nti abadde akola emirimu egiwererako ddala nno munnange nga asavinga era bulungi nnyo nnyini ddala nga ne bakama be tebamuyinaako munnange buzibu. Wabula oboolyawo ekyamubagudde aveeyo kwe kwagala okulabika nga munnange ono aconcentratinga ku mirimu gye era nga kigambibwa mbu n'omusaala gwe yali afuna munnange ku TV gwali si mungi nnyo okwenkana n'ogwo gwe yali afuna mu zi endorsements. Ebbanga lyamala ku TV yafuna endorsements okuva mu bakushona designs mu bantu nga Sams mu bantu nga Omo munnange bwatyo yagenda nga afuna endorsements nafuna mba home comforts comfort homes bano bazimba mayumba estates kutunda bwe batyo n'okupangisa. Hano munnange bwatyo yafuddeyo n'alaba nga waliwo akakisa oboolyawo akasingako wali eri era n'asalawo awummule TV bwatyo n'asayininga bulungi nnyo n'atuula wansi bwati n'akulukuunya olupapula munnange bwatyo n'asaba okuwummuzibwa era bwatyo olwafuddeyo n'awummula yali akisinga munnange ono yasigazza endorsements ze era bwatyo zaddukanya zajjamu akasente bwatyo n'okubeera nga ate munnange yeegase ku bannaffe aba comfort homes okulabika nga ate yenyigira mu bya construction ng'era w'omulabira addaladdala bulungi nnyo nnyini awo obulamu butambula bulungi era kigambibwa okusinziira ku mukwano gw'ono amuli close kigambibwa mbono kati afuna n'obudde obulaba ku oboolyawo maama we bulungi nnyo onyini ddala nga agenda anamukyalirako buli lunaku kumpi. Hano bwatyo n'obudde kati obukonsentratinga ku mirimu gye nabo abufunira ddala bulungi nnyo nnyini ddala era nga ate munnange n'obulamu butambulira ddala ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Naye nga abadde beebuuza nti kati ono akola mulimu ki okuva lwyavudde ku TV bwatyo munnange addukanya endorsements ze zikyagenda mu maaso aba Maria's Bridal bwatyo abalangira abakushana designs Samzi nabo abaina Chipa Kashi nabo abaina endorsements eziwerako
ko ezimu ya dada akasente oba oli awo munange ate akalungi nnyonyi dala okuzama bwatyo neyegatubwako n'aba comfort homes bano bazimba ze sets bazimba mayumba batunda era bapangisa amunange bwatyo kati bwatambuza obulamu bwe wamu n'okubala ng'ate munange bawalabe abawakati obudde obumala oba oli awo ate nga uno kati takyalina pressure yona yona gyakolerako takolera mu ntumbo wakyo waki wabula addukanya nsonga zife tujja kuba tukuwanga buli kimu ekiba kituuseewo nga ekiba kituuseewo ky'oyagala okumanya tukikuwa nga wekiri tetutoolamu tetugattako wabula tukireta nga wekiri n'olabika nga ate munange naawe obeera nga otambula ate munange n'omulembe.